nkugamba. Towagira bakazi. Lwaki batu basenga ne baani batugamba okusika? Olina Ng'ate senga? Mbalina bayitirivu. Bw'oba olina senga, muli si bonna, mubaamu senga ow'ensonga. Naye Asengeka naye ensonga. obufumbo bwamulema, naye nga yasika emigwa gimuli mayiro 800. Yakulagako? Naye ensonga kiri gye batugamba ye ate Yakulagako? Senga wakutwala okuyigiriza olinagira, naye nze Kati nno byannema. Kankubuulire, Mishi. Byannema byagaana. Abasajja b'ennaku zino awo obeera nnyo ekintu ekyo. Manyi lwaki? Obwo obuntu buleeta feelings ez'omukyala n'omwami. Omanyi n'omwami nabakwatako obukwasibwa ati Naye naye oba tojja naye nze mu kugiwulira. basajja bange bennina nga teri teri Muba meka yavuddeyo b'olina? complaining owaaki. Banaakubuulira olowooza Owaayi, si ab'ennaku zino byakunoonya. Jjukira agenda kujja ewange nga nateekebwateekebwa. Bw'anasanga najjula ebyange, tajja kugamba nti nasanze Sara yajjula. Era ajja continuinga Anti nga ajja. Mba njagala Okutuusa omanyi okutuusa Naye ebiseera lwaki ajja kuse n'agamba, "Ah, leero nze mba Mama, njagala sigenda ekintu kulya leero, kanneebake." Mba njagala ekintu nga nkyekolera, naye lwaki ate mba nina okweyisa mu bulumi? Simanyi okola otya, osula teweebase. Bannange. Ogenda okufuka nga wenna okankana Bannange, si lwakuba bulumi. musajja. Bannange, si bulumi. Balinga batugamba simanyi abo otasika, simanyi abo bakutwala mu stenseni enkoko, simanyi Ebyo nezikola byali bitya. byakutiisatiisa abantu bedda, abakyala, abaana Anti bedda. olaba ekyo nakyo kibi musango, kubanga batukuliza mu panic, ku pressure, Si pressure, weeraliikirira. si panic. Naye ebyo byonna byonna lwa Nishi, musajja. wuliriza, nedda, si musajja. Naawe ng'omuntu bw'otuuka mu kaseera k'okuzaala nga biri ebintu wabisika bulungi, omwana alina engeri gy'aba ayitawo Naye bulungi nga mukwano, teyeekutte. wetuba muleeba boolaba balina amatu nga galebeeta gati. Gweosinga owulira nga ayita omusawo, omusawo noga maama. Naye ffe tubeera wali nga twetuulidde. Bw'oba olina senga Nze nali wali nga neetuulidde, naye nga ndaba omukazi alina amatu gali eri. Nze nali manyi nali manyi mukazi musajja. Ogwasi bwe nasooka omulaba, Kambuuze. nali manyi alina ebitundu bibiri Kambuuze. eby'omusajja Olina n'ebyomukazi. senga ow'ensonga? Bulungi nnyo. Njagala otula akubuuze awo, mubuuze, omugambe, "Senga, lwaki omusajja Anti munaye senga, basenga b'ennaku zino naye atuuka n'akutyamu Tetuli ati ku nnaku zino, tuli kwa senga abedda. Owange anzaala kati tasobola kuntuuza atandika okuŋŋamba, "Munaye mwana wange, olina osika," kubanga kuba ekisooka mu byonna kati ye yasika. Kanfuuke senga awo. Eyasika obulungi taye obufumbo bwagaana. Nakyeyombekedde nze okuva lwe natandika okutegeera nga nakyeyombekedde. Kanfuuke sengaawo. Omukyala yenna omuganda, bw'oba weeyita nti oli muganda, omukyala yenna omuganda alina okuba nga alina ebintu ebyo nga byateekebwateekebwa Kati bulungi. ate atali muganda? Nakati ennaku zino babisika. Kati nze siri muganda, naye nga ndi Omanyi fine. Omanyi nti wali abasajja batabyagala? Simulabangako. Bannange. Kube nali mbaddeko Omusajja nabo. atuukako n'agamba. Kube nali mbadde nabo, teri yali angambye nti Naye siyagala. nga Yenna omugaso gwabwe ebituufu buli wakiraba awulira nga butuufu lyatuuka kagamba, Omugaso ndi gwabyo mukazi mutuufu atuukiridde." Mugaso ki? Feelings, water. Kati aha, mukwano, wootagireke. Abaana mwakala, abaana amazzi go galeke. Kati no kankubule. Amazzi go galeke. Omanyi kyayisaako musa oli bw'ati, bw'amuyisaako kikyofuna. Oyagala kunfuula musiyazi nje nkulageko nze atalina amazzi go galeke. Ndowooza olabye ensonga zemuwa. Ndabye ddala tezikwatagana, Nze kuba ndeka ffe abatalina nammwe abalina ensonga zemuwa zetuwa. Njagala tuyite omusajja wano atubulire bw'abanga mufumbo, tumuyita. Ane bwataba mufumbo, ate atali mufumbo yasinga onyuma kuba balwanya entalo East ne Nedda. West. Olaba omusajja omufumbo akubulira naga, "Nze mukazi wange Naye gwe omanyi kye bayita okweyisa mu bulumi, naye ng'okolera Si musajja. bulumi, ffe twabikolera Kyova olaba bulumi. abakazi batuzza nnyo emabega. Ate Abasajja batya? bakyatufuga nnyo. Batya? Lwaki Bakyatumanyiira. okkiriza okufuga? Anti kati era olaba kuva buto batukuza nga bagamba si musajja yakiŋŋamba. mbu bw'osika. Anti si musajja Ate yakyogera. saakikolera ku musajja. Nakikola lwakuba bulungi bwange. Ate obulungi bwo ng'obikolera musajja gwe tebirina kye bikuyamba, naye biyamba musajja mwe omusajja awumirwe, simanyi omusajja bikole bitya, simanyi abawulira emirembe, simanyi lwaki mba sibyekolera nga singa nali mbyekolera nga nze. Naye gwe omanyi okuyita mu bulumi businga businga n'agenza okuzaala buli kiro. Kati nokakube nedda, si buli kiro. Bakubuulira bubi, leka Mukwano, nkubuulire ebituufu. We buviirayo nga Si buli yewa. kiro, at least once in a while. Naye ne Mukama ne Mukama mumunyooma, kyova olaba ebizibu bingi mu nsi Ate eno. lwaki? Mukama ye yatuula jjukira yatuula n'atwala obudde bwe wamala okukola ebintu byonna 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 n'atonda omuntu ng'alaba. Gwolowooza lwaki ye teyagamba nti ono omuganda yali yalina okuba n'amatu, atali muganda abere yakutonda nga wenna wenna weebumbye Kati nno bulungi, kankubuulire. naye neweddako n'okwata ebintu ntu neweemiima, neweekola otya, neweekola Lwaki otya? muddiramu no Katonda alina byaleeta ebintu bye? Lwaki mumula amatu? Lwaki mumula ennyindo? Lwaki mumula Anti Yakutonda olina ebitulituli ebyo. Ebyo ffe tubyekolerawo nga ffe Nebiri ate abantu byakyeyagalire. tebabyereetawo. Byakyeyagalire, naye basenga ne bamaama baffe simanya baani, ofuna omusajja eyo simanya muganda akugamba kyatteeka kyatteeka, anti obusinga bwali buwangwa ne Mukama yandabye nti bano baganda n'abakola nga bo balina amatu emikwano nga babazaala nabo, nga babazaala nabyo. Abanyankole tebabikola okuleka nga bakulidde newaffe. Kyobola tebirina mugaso, kyobola tebirina mugaso. Babasala nnyo, olamanyira ki, abakazi bagenda madwaliro ne babasala. Mukwano, edda tebasalanga. No, kyali very rare. Edda just mwali temuna, kyobola edda baali bafa nnyo nga bazaala, kubanga baali tebanafunayo technique ndala gyosobola kujja mukazi mwana nga togize. Omukazi ekimugaana okusindika. Ate by the way, bwe tudda mu science ne tugenda tuddayo mu science eri mu P4 P6, bino biri kungulu, ekireetera omukazi okulemerera ozaala biki biki, byo biri munda, magumba butagira enina baana nga tebikudde bulungi. Wano oba osise kungulu, kitegeeza oba olina okoleredde musajja, teweekolerera. Nze njagala ekintu kyenkola nga nange kenyini nesanyusa, naye kati nze nawulirira ddimbu nno munaye nze nnyumiddwa ng'ate nze nanyini bintu. Ogenda kunyumirwa lw'ensonga naawe omusajja batandika okuba nga akuyisa, akolebira nga feeling zonna zijja wenawulira nga. Nze kyemmanyi, omuntu oba obuyina oba tobuyina, omuntu oba omwagala, feeling zijja automatic. Muganda wange. Omusajja kubira bukubizi kasimu n'owulya nga wenna wenna ng'oli weti, nga tewetaaga nakugambako yadde mbu ki, ng'olwedde oli. Naye kati era kati mwabagamba mbu nno simanya bw'ayisaako n'olyoka otoba, kitegeeza omuntu wati omwagala, feeling alina sikansike azijja wala. Naye kati ffe omuntu ng'oli mukwano naye olaba just owulya buwulizi ddoboozi ne weefaananyiriza omuntu ayogera nga ye, n'owulya wenna ng'olutiko lukumeze, feeling zijjirawo automatic. Naye kati kitegeeza ebyo, kitegeeza ebyo newankubadde nze ebyo sibikkiririzaamu, sibikkiririza. Era minisita yali agamba babiwere, yali mutuufu nnyo kubonyaabonya baana. Kiri necessary kubanga ate singa bali bagamba nti oba byantandikidde ku myaka nga 20, kuba 20 oba otandise okwegatta, oba otandise olaba ekintu kijja kuyamba. Naye imagine tononyerezaako nnyo, tetuli mu kaguli. Gwe kyolina omanya, nze nkugambye 20, gwe oba owakana, gwe amanyi waliyo waliyo. Bandigambye nti okutandika ku myaka 20 baddembe okusika oba obutabisika. Naye imagine okukwata omwana wo wa myaka 10, musimanyi omututte ewa ssenga, atandise okukola, batandikira 15, ate bagamba oba otandise okugenda mu period buddayo. Kitegeeza olina otandika nga tonnagenda mu period busobole okusigalawo. Naye obulumi obwo bwonna, imagine tomanyi kyokolerera, simanya mbu bw'onozaala bijja kukuluma, simanya bw'onookola biki biki biki, oba ovaako ki? Nyabo wange, nyabo wange. Okunsala ekiso naye nga seesise bya kiralu awo kale. Ensi we yatuuka, mukwano. Yakwefaako. Okitegedde? Kasita oba nga omiima osobola ba nenankani, naye era nga toli wa ddala. Omusajja omuganda. Ate nze sikyateeka mbu olina kuba na musajja muganda eka bwe ngenda owasa. Nsobola okwefunira omuzungu wange oba omuki oba omuki, as long as nze kyendaba ekikulu. Omusajja wunaze, tubuuze omusajja. Njala kubeera nnyo ku side yono. Oli ku side ki? Nedda, side gyali kata wali obamula. Nze kyetugamba, nze ndaba tekiri necessary okubanga omuntu asika. Kibadde kibuuzo, kibadde kibuuzo. Teri kiruma kusanga mukazi ng'olwedde bamusalirawo dda. Kinyuma ne musanga nze ne musalirawo. N'omusalirawo kuki? Bwe musanga nga teyasika. Sima mugamba. Nze wemba no ate kuteekateeka baga oyita kweja emyaka oba tebakyasobola kuteekateeka. We nkusanga olwedde tewasika nga sibyagala, linda. Otugambye watandikira ku 15 nga yogira. Abasinga baba bagenda genda muno, abaana abasinga batandikira ku myaka 12, 13. Abo obulango bakiteekako. Emyaka 12. Bagana oba tewasika tubikolako, kitegeeza Batugamba ennaku 3. Mutwaleeyo. Nali wemba wemba nga kyetaagisa. Naye njamusange nga ali nakyo, like nga ali nga we yatondebwa. Ontegeerera. Owagira tobagira? Ndi mukunnyonnyola, nnyonnyola mpola. Owagira obuntu obwo oba? Kibashi singa mbeera sibyagala musanga abiina, olaba kyoba onkoze omutima oba onzise. Njala nkusange ng'oli ku original, wemba mbyagala nze nkugambye nti Lwakubeera abasajja abamu, abasajja abamu asobola obba eyo n'atakugamba. Waliwo abantu nga tayogera, nga si mwogezi, ng'ajja kusanga ng'olina emiguwa gyo, alabe wenna olinga atwala embuzi ku ttale, agambe bannaaye oli yalwala. Ate mbeetanga joke naye ngawa, naye nga wagira bingi nga joke. Kati olwo biba byajja, okendeeza otya? Ebigere bikendeera buli wozaala, buli no. Kati maama nafiira muleeba lwakuba nogera mu ezo peas, nogera mu peas, bigenda biddayo, bigenda biddayo, otuuka ekifaananyi ddayo ng'omwana omuto. By the way, Kati lindako, kiba tekikyasoboka. Ate wedda muli agamba baganda baganda. Kiba tekikyasoboka. Biri specified Baganda. Omuntu nga weenaanula naanula dda. Abazungu tebabikola. Lindako, kati abazungu bo tebawomera sex. Ish. Anti abazungu ate lwaki Ate nga lwaki bamu- Nze mukosa kyenabagambye ebyo ebintu biri automatic. Omuntu oba omwagala naye oba tewasika, Ate nga ow'abazungu, feelings zijjirawo. bwe tukopako, by the way, era singa firimu tezajja, singa tulina ebya case. Odde ssebo. Simanya action kabuzi kate kabalaasi. Kati obukodyo buli mu mutwalo oli bwali butandise obweraawerako. Twali tumanyi missionary. Kati tebukyaliko limit, oba oli nga omuyaye ali mukakodyo kwolabanga. Naye nga ensonga enkulu eyo oba obuntu nsonga ki? Ensonga enkulu yakwesiriwaza. Eh, si kwesiriwaza. Kwesiriwaza no. Kati okuva bajjajjaabo. Olabe, nkugambye wali abasajja abatabyagala ng'ogamba. Wookula olina okubeera nga otandise okwesalirawo. Omusajja ono mulaba afaanana Weesalirewo. muwala gyesajja No, ntazaagala, naye nga weesalirewo. kyekituufu, ekituufu tuli ku bintu abantu bye twasangawo. Wagambye Nange amazzi. saazaalibwa nakyo. Nkubuuza ekibuzo. Ehe. Omusajja omukomole n'atali mukomole, aliwo gwosinga okwagala? Omukomole. Lwaki? Ali so sweet. Anti umpa ensonga. Like even n'endwadde ezimu taba nazo. Olaba otandise oweza ensonga ennyingi. Kati ampa ezaki? Eza nanka. Ez'omukazi eyasika oba like omusajja Disadvantage gye twasooka obbazuulako mwabaabigira ebyo n'ekipa ya soda eyitawo. Nedda mukwano. Anti otugambye, wagambye mbu eyanguya mu kuzaala. N'okusendeka. Nedda mukwano. Omanyi lwaki? Kyekyo abuguma. Lwakuba, eh? Ebisigadde byonna bikola bitambula ng'ogendera. Buli kintu kyetolera ku feelings, noba wasika nga tolina Nze feelings, okitegeera. okala. Era Okitegedde? feelings zirina kuba nga weeziri, naye ziva wali. Ziva wali wa? Bannange. Omwana akwatako obukwasi n'omugamba Bw'oba tugende, naye nga gwe ate omuzungu atanabanga wanjawulo tabulina, yere teyabusika, naye tabulina, abulina naye yateyabusika. Kati Kati ate nze gwe yabusika mba Anti nabujjawa. Nagambye Anti saagala mwe kubeera mugezaako ku kuwakanya kamera. Saagala Mukama. kubeera ku kamera ku kyemmanyi. Mugezaako kuwakanya Nena Mukama. ndibadde mbigamba ggwe novaawo ng'okitegedde. Omuntu osika mayiro 2 namba. Mwerimba eyo naye nga temutuweebwa. Eyo akusika mayiro, oyo akusika Mwera mayiro taapu bbiri. omba okusika kuleta Oyina ate yo taapu okuva nolwali tebabalimba, obwo tebulina we buleetera Awo nange mazzi. ndi ku side yo. Tebulina we buseerereza, tebulina we buleetera feeling. Omuntu ng'akwagala feeling ziba nakyo, naye nga era omuntu tomwagala. Michelle wayononekera ddala, oba obeera wayo gye bakwononera. N'abaasika bennyini. Bakwononera. Balina amazzi. Ngezaako. Ah, ah, nanti oba oyina kiribanga Ako kaba kalango maama, tujja kukasasula, ajja kukasasulira akalango ko kakusasulira. Ngezaako. Nanti gwe no kyekyo tuzeeyo ku kyono kyagambye nti n'ataasika gye waliwo abalina amazzi. Nga bagayina, feeling zijja. Ate mumala osika netubalekawo netugenda e Rwanda. Mugende. Netwesiga. Nosaba nogamba kyokka obukazi gwonna tegulina mpisa, gumubuuza guyimiridde gwe gutaasika tegwagenda naye nga gwagala gufiirako. Gwe manya kimu nti sooka onoonye ofune omusajja omanye. Ate abakazi abasika mwematira nnyo, anti obeera nga nze nne nasika nina mita 2 namala, kati nojja n'oleetawo obukyafu bwo lwakuba wasika. Kirina kino kyebagamba. N'oleeta obukyafu bwo, gwatamanyi kufumba, Mu- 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 gwawunyawunya, example. gwakola biki. Muwonye temuli Ogamba ku kizigo, bannange. mbadde ngenda bawa example. Olaba muyinza okugamba Yo nti kambuze abasajja ng'omulalu eyeyerusa bwasika nabwo bweruka. Njagadde kubuuza. Lwaki tobuuza? Obuuziza ono, eh? Obuuziza Nze nze. Gwe mukazi. sibalabangako. Ate nze Nze nali zijjako nandebeko mataano. yeyerusa nga alina buli obuntu. Lwakuba tabuuzika, naye naye maama Ah, olemwa. Video bagulinkinga tobamanyi. Naye nga bweruka. Eh, ah, ate bweruka. Ojja obuuza omukazi eyeerusa nti wano waba weeru oba waddugavu. Owaaye, Ajja waliwo emboozi etatandikika, omuntu oyo oba oyagala ŋŋumi. Nedda, bakubuulira wano weeru si weeru. Bagamba baba banyowa, kati eyo engeri gye mwatugayo bwo bubugumya bwe buleeta ebbugumu ku mubiri gwonna. Ye gwe ani yaga nti babugumya? Obuuza musajja Nze ki? nange badde Obu yeetugambye. Sinakugambako bugumu, ebbugumu. Maama, Sinabikugambako. tulaba TV, tulina TV tuziraba, basenga omukazi oba tewasika oba obunyogoga simanya toba na Nze nno bbugumu lumu tomiima lumu tokola program yali biki. egenda mu maaso. Abanna. Program yetu yali Omuntu egenda mu obayinza n'okukyayo omusajja, otudde n'omusajja wo Omukyala oliawo we. tewasika, omusajja agenda boogera ebyokusika ebbugumu biraga bannange. Ah, tumanyi Oba n'okugamba- oba tumanyi banjawulo n'okugamba mu wa bulimba. agenda tuukayo nga teri. Olaba nga owulira musumba nga abulira noga nabbi wa bulimba. Naawe obeera kwatasika ng'oli buli kyagamba ono aba takirina ng'okirina nogalaba oyo. Ndaba, laba, laba. Wabuzaabuza ensi. Naye nga baliwo tupolookera mugambo. Kupolooka. Ah, si kupolooka, naye nkubulire. Naye nga Ffe nga ffe ebintu ebimu twabisangawo nga abaana. Waliwo bye twasangawo naye nga tulina okwetegerera. Wetegerere. Wetegeera, yes, naye waliwo otuuka nga tonnatandika. Nze sandibadde nakoona buzibu. Naye obuzibu kutandikisa abaana bataneetuuka. Nze njagala tutandikire ku myaka 20 ng'omaze okulyako n'olaba naawe ne weegerezaako n'ogamba kyekyo. Nze mba njagala olinde paka wofumbirwa. Wenfuna omusajja. Omusajja yagenda okuwulira kyayagala. Lwaki ate omusajja antegeera? Nani kyengamba. Njagala nze kenyini neetegeerere. Owulira kye bamukola bamugamba nti abasajja baatutegeerera nga baagala tugende ne kye baatutegeerera. Njagala ggwe okole decision ng'obeesinga ku mwami wo. Waba tayagala byakuate bwenamubuuza manyi nomulimba wakukyawa oba ogudde mu katego nomanya kati eyo yakusala nosuubula ebindibo taneediba negwa nze kati awo nze awo wenjagala netegeere anakugamba amazima anakugamba amazima musajja nati nga oli nomo tusooke ne kino batono abasajja aboogera amazima batono nakugamba mbu nagaye mubikolwa nagambye kino era bwakugamba genda oyongereko nga naawe omwagala ng'oyongerayo bw'oba owulira nawe kikuwa emirembe naye kati nze kunze atayagala kulumya mubiri gwange nze njagala kulumwa nga ngenda kuzaala nkola bintu by'amakulu byokka naye kati omuntu ogenda kusanyusa mwana wa mukazi ajjako era enkyakusuulewo obadde osula teweebase osula tokoze eki ye kati oba wamufumbirwa nakugamba kati mwebyo ebiseera by'okusika oba togenda muwa olwo ng'ate afunayo emabbali gwalya segeera agumye n'omuwa by'olina ekyolina kyekimala omuwa n'alya byalidde togambye byanyonoona kiri kyekikulu okkiriza maama abasika muzireke ziggwerere gireke ggwerere bw'olifuna omusajja ng'azaagala oddemu onanze anja muzaala sirina kyenja kumugamba nja muleke ye yetegeerere si nsi kumutegeerera buli omu wookula omanyi nti teri maama wo yagamba mbu nno olina okwekubako ka lipstick oba ka eyeshadow okulungiwa oba okwekirira kati wano era bakuba jjukira batugamba obwo buntu buleeta feeling omwana wa myaka 12 omusisa obuntu obuleeta feeling omwana wafuna olubuto ku myaka 13 ate nga mugamba embuto bazifuna bakyali baana bato mwe mumuleeta feeling nga tannagira olubukwatakwatako na feeling ne zirinnya ng'ayo ya musajja buli omu bamuleke yeetegeerere oba tewasika omusajja asobola okwebaka ku gwe ataasika nga webaka ne ku ataasika naye afuna enjawulo no kyengamba enjawulo eba mu mikono gy'oyo alya uliza point yange ffe tetugenda kulemera kwa yasika ffe twagala mukazi ekitegedde osobola nakijangaja kasita oba ne webateeka nedda mukwano kasita oba ne webateeka kiba kiwedde nakwagadde lwakuba sinnakugamba naye mwogera ebyekisi naye mu kuzaala kwo kafu wafunako mukyala munno ataasika n'abigamba mbuki mbu nti babeera bafunda nakasooka kiwuyako oyo babagazi n'ecupa ya soda eyitawo nedda mukwano gezaako ewalala ate n'ekirala kati tukole experiment kugwe abiina nange atalina ffenna weetuli ffenna weetuli tukole experiment ecupa ya soda iri wali watugambye omwana ayitawo mangu omwana wayitirawo mangu olwo ecupa ya soda anti kati kitegeeza ate oba tokyaga naye nga omukazi ayazaalako ndi wanjawulo okusinga tazaala kitegeeza wamma gy'okoma osika lasitiika ozitta onoomima otya omuntu ng'ate olwedde weenaanuula dda wenna omazeeyo omuntu ayitawo buyisi sikwonooneka mbusimayanga oba wasika feelings zibeera kumpi nnyo yes kati gwe n'empale eba ekkosa ate etya lwaki mbisika bituuka ku mpale bw'oyambala gisi ebyo byali byadda eri ebyokukoma ye kati okusika olina kukomawa olina kukomawa ojja obuuza sengaawo nze saagala era naye tayinza kubinyonyola kiryawo nze situuka ku mpale eyo gamba bwe mba nyambadde empale ate enkosa bagamba inchi mmeka ate n'abasajja abaganda beesibako nti ng'abaganda abaganda atandise okuddukira Rwanda ekitegeere kubanga yo waliyo National Water and Sewage Corporation naye nga teri bintu nze mbadde mpeereza mu abaganda naye nammwe abaganda bazola temweyagaliza n'abaganda badduka baddukayo mumwe abasika ne banoonya obuchina amangu ago omulamu ogudduse sidduse naye just nkugamba just nze kyenasanga ewammwe nga bikimwogera gwakwetegerera Okitegeera. tutuva ku nnono nze ekisinga okunnuma ekisinga okunnuma bakugamba okusika Tekiyamba ggwe ng'omusajja gw'onoofumbirwa, simanyi ajja bba awulira ebbugumu, ajja kukola biki ekirala. Si gwe weetegeerera, si gwe weetegeerera, kutegeerera butegeerezi Omusajja gwe mulimu. Ng'akwagadde mu kkubo tasooka Kati kambuuze. kukubuuza kibuuzo, tasooka kukubuuza Gwe mu bibuuzo. bulamu bwo oba mu nsi bwo, owulira nga oyagala okufumbirwa omusajja, agenda kwegombako ki? Nze nteraako Era wagendera okugamba mbu no njagala kuwasa, Ve ku face. aba yalabira byedda Kakunyu byonna. nange kyemmanyi, omusajja yenna wakulaba mu kkubo. Era omuntu osobola osanga omukazi eyasika n'otuuka eyo mukalu akalabula entalo zalwanye nga tojja Bikuŋŋaanye kusobola bikuŋŋaanye. Feeling ewaka ewaka bw'ajjamu akalega akakasusa eri biki biki biki, ng'olabira ddala omuntu alidde disorganized, ne waba yasika naye nga ebintu ebisigadde ebigenderako tebikwatagana. N'ekirala, Era n'obwino Olina okuba nga olaba oli weetegeka. omusajja gwe wagamba mwerisho eyabasanga mu kkubo, teyasooka babuuza gwe wasika tewasika, ye asooka laba mubiri. Ye asooka laba appearance, Naye n'agamba, era "Hello." Otuuka eri nga gwe yagambye hello. Naye era olaba ekyo ekintu. Mukuba beauty. Nowaba ayagala kukuwasa, keepinga nga we yakulaba, lwakuba abakazi tebabikeepinga. Anti wamala omuteeka waka, Ng'atandika kayambala kaleega oguboneti, otambulira mpaka mu kikuubo, wulya yenna tategerekeka. Nga okyamukuba omusajja noba agala kulaba ku ssimu kuba akubira byalaba. Waliwo n'omusajja gwosobola osanga nga bulijjo akuze awulira omukazi alina osika, omukazi alina osika, n'atuuka ku gwe ataasika, ate n'alaba ng'embeera ajja kugimanyiira, ebisigadde byonna obikola ng'ekyobutasika tekiriwo. Naye kati bw'osanga oli nga tayagala gwe yasika, ng'olwo bizaayo otya? Waliyo eddagala eribizaayo mu wiiki emu. Osanga nze nga sibyagala, ogenda kunkolera ki? Ng'ate mbadde Lwaki nkwagadde. Bakulowooleza? Lwaki tebaagala nze omwami? Naye wo Nze bandituleseye ku Bakuleke. myaka nga ku myaka 20 oba N'ekyo otandise. Ndabye omusajja, N'ekyo babiri ondabye tombuulira. omusajja defending ebintu ebitalina makulu. No, birina amakulu kubanga nze Nze nagambye si buli musajja nti abyagala. Ne bano bawolereza kati baddukidde mu bazungu, mu Banyarwanda. Obasanga buli omu ali ku Kubanga musajja, bandibadde ali ku ku muzungu. Masaka. Omusajja yandibadde avuka bagamba, Yandigambye Masaka, agende Masaka ewali nkimeyo omukazi. abasika. Naye osanga oli njagala mukyotala, njagala muki, njagala muki, kubanga embeera tojja kubeera na lasitiika zo naye ng'olina kijangaja. Ate, Teweefaako. Yegwe atanaaba, yegwe atakola biki. Nekino ekirala Nze nzizaawo kyeyayogedde. mbu simanyi ate biki Nekino biki. kyewayogedde kya simanyi amazzi. Eh, Abanyarwanda balina amazzi oba tebasika? Naye by the way, amazzi tegali kukusika, amazzi gali nakyo. Okujjako nyinza okuba nga akuwolerezako nti wobeera omubi, makeup yajja, owuliraba nti gwe oli wakutetenkanya, gobeera wakukanika. Kati gwe oba tolina mazzi, nga olaba kiri kye Nga kiri amazzi, kikuyisaawo ng'oli waddembe. Ng'okolako ekimu. Ng'okola ekyo. Naye omuntu ate ne feeling zo, feeling kyo kyensinga owakanya, kubanga feeling ku muntu gw'oyagala teetaaga simanyambu ate mugenze osooke weetooloole oyiseeko ozeewa. Omuntu ayogera bwogezi, owulira buwulizi eddoboozi nga omuntu amwefaanaanyiriza, n'owulira nga wenna wenna oyagala mulabako bulabi Ate essaawa. ne bino ebyokuseka. Kati ate otugamba otya? Omuntu asobola n'okubeera mu feelings nga temunagenda mu buliri, nga just muli mu kifo kisanyukirwamu, naye nga buli omu ajjudde nga feelings zikutteyo, teziri mu nzu zakkanika. Lwaki lwakkanika tebasooka kukwata abo? Mbu simanya mbu otasika, feeling oba toyina, simanya ziva wala, ziva wala, zigenda wa? Nazo baziwa transport muno, zirinye ziryoke zituuke. Ebintu byensi ffe twakula batugamba. Baani abo ababalimba? Kale, bajjajja ne basenga. Ah, era olwo nga bajjajja, guno omulembe Omulembe gugenda Guno omulembe- gukyuka. Kati kankunyonyi, guno omulembe ogulaba Seeta ffe tusigalidde mabega. Nnyo. Mulimu ana. Olaba batandise bakolera budirudo, edda nga bajjajja tebabagira. Balinayo mbu akasika nnaku 3 oba oli bulange kyebataabattire tekiriiyo. Tugenda baleka. Anti oba olaba bagamba feeling ziva wala. Naye ogenda olaba nga ogenda olaba nga nsobola olekebwawo. Ate bu side dish buyaaye tebusika byammwe bafumbo. Aye gwe osika kibatu kuva eno paka eri. Kuweza mbu kubugumya. Nteekawo Nawe katono. kenyini obanga musajja, omusajja agenda otuukako ng'olinga musajja Nteekawo mulungi. katono, lwaki nteekawo ekingi? Ate si kyoba Batugamba mbu mulina kukola kibatu oba ngalo oba kibatu. Yakugala kusiruwaza. Mwenana muli. Kati- Wano ne wano. Gwoyagala ki? Nze kaba katono, nze Anti njagala kati katono, saagala kati kinene. nze natuuka ne Omuntu ŋŋamba ayagalirako ddala. nze natuuka ne ŋŋamba senga wange yantwala n'abiŋŋamba n'eddagala n'abimpa nankolerako ne experiment. Omulundi ogwasooka nasula seebase, ensanja bavuza nnuma, Yakola bubi, omusujja yalina gwa ettima, nnuma. yalina ettima. Maama teyali ttima naye simanya babiyita, simanya babiyita Nze ntengo, saalwala. simanya Nze biti. saalwala. Anedda. Nze saalwala. Gwoyinza oba oli mugumu. Emibiri gyanjawulo, naye byo simanya bitengo. Newe twalinga ku ssomero nga abaana bagamba, "Eh, ebitengo byo bibi," naye mukwano osula teweebase. Okufuka lutalo, okuba enduulu, togana togana togana, wenna owetunulako nga wenna ozimbye, olinga ŋŋambo naabonera ki? Nze era neesalirayo nga bukyali lwali olwa konze nzira waffe. Ogambe Naye ngamba wendituuka Kanenge oba limpasa omwami. bwe ndifuna Waliwo omusajja tebyagala. nga mpulira mwagala Eh, banne nga ekikolero siyinza oyo. bbaawo waatali. Naŋŋamba abyagala, awo nja kwesalirawo nga nze nze nsalewo obusazi. Toli musajja mutuufu. Musajja kitundu, yenda omugezese, tubawadde ekisenge, tulaba musajja kitundu. Totuukiridde. Nga lwaki tatuukiridde? Ebintu ebitalina nsonga ntu. Nedda, waliyo ebintu nga byanjawulo. Oyinza osanga onayagala omukazi nga mumpi, nosanga omulala nga ayagala muwanvu, nosanga oli ayagala munene, ono ayagala mutini. Kati n'abasajja gye bali, lwakuba mmwe just abakazi ffe ne basenga baffe bebategeerera abasajja mbu buli musajja ayagala omukazi nga yasika, simanya nga akola bitya, mbugendako ewasenga buli wiiki, simanya biki biki, oddemu osike olulumi oli bukomyawo. Ng'obisala oyagala kunzita. Efuna makansi, olaba bakulongoosa n'owona, ofuna makansi n'ogattawo ne super glue n'okita, tunaabeera ku ekyo kimu. Mugende kwabo, ffe twababuuka, twakoowa. Ate n'abasajja nyini ojja babuuza, sinze nze. Gwe tuuzaayo. Mubeera abakyala ne mutulowooleza, mubeera ne mutulowooleza, mugamba omusajja ayagala omukazi ng'abuguma, ate yagamba esooka okunkuba kyekino. Olaba oli musajja gwe wanyumyamu erisha eyaggwa, we yabalaba mu kkubo, teyasooka laba oba wasika oba teyasika. Kuuma wano, bwantuukako nga neteekateeka, bwondaba wano nga ndi kiriya, nentuuka neri nga ndi kiriya, omanyi nti ogenda kuyongera love, ogenda pikampike nga omuntu nga yakwagadde. Omukazi gwagamba nti n'owomukyawa atwalibwa baga, n'oba wakamukyawa kati aba tasiranye. Era atwala appearance, naye gwe bakyaye newaba yasika atya, naye nga Singa ebintu ebimu byali nga byatteeka, singa abantu abaliko obulemu oba bakibbo tebabawasa. Kati nawe no kitwale nti omuntu abanga aliko obulemu omwagadde, okitwalire awo, omwagalire awo. Kati wota nze omusajja wange tagambangako munaye leero nga wakaze, sibirina. Kati ngolo nga nkeera nkya nemimyula. Abasajja abatayogera, abatayogera, okimanyi ekyo? Batayogera ntya? Naava ku gwe, najja ewange, Olaba? Nasanga national water is clear, naye nga wo toyina. Anti waliyo abantu nga mukwano gwo yasika nga okimanyi, naye nga ate ebbaawe eri emanju akwana nga tosobola vayo n'ogamba munaye ebbaawo nno ali kunze ataasika, ngera naawe olina kimira bumizi, naye ng'era wabbo. Asobola banga ngenze nefuna kadomola, nefuna kadomola nze nga ndaba omuliro mungi. Olina senyiga, musooke munyumirwe. Waliwo ebimu nga byakutetenkanya, wenkulaba nga nomba sigambye kasobola nga ntambuddemu nengenda nentobyamuko, ng'omanya onjokya wadde soogera. Naye tebiriiko yasika n'ataasika, banaye yasika ate banaye osanga ataasika nga yakaze, bannaaye buliti tezikugira. Okwogerako ebintu nandibabuulidde ebintu. Buliti ziyinza okufuukira buliti nga zikalabula. Olowooza obusungu nabugyawo okukyawa abo abaasika? Simanyi. Saagala kwogera ku kamera naye nina obusungu bungi. Waliyo ku bakyala, omu ku bakyala bo, eh? Ku busungu kwabo. Ate naye baasika, tuuka ate mugamba tuuka ku muntu nga byonna birina. Ani nga balina biki? Naye kati Balina biki? Banaye omuntu osange nga yasika naye ng'obukyafu mukyafu ng'oguma. Nze nkugambye, ebintu ebisinga tulina kwebereramu. Kwebereramu kutya? Abasajja bano balaba teboogera sometimes, asirika. Naffe abakazi tetwogera. Ate kati ogera kukola mukazi munno. Ate n'ekirala, Nedda. N'ekirala N'osanga omusajja obanga tawera batakola, kyoyinza mugamba naye baby togira, era oguma. Naye era alaba, agenda laba nga tosanyuse. Nze omusajja aba tamatiza sisanyuka, nsanyuka nga ntuuse wa Museveni gye ndaga. Agambye ati watugambye oyagala sente, twagala kumatira, ate obikyusa. Kubanga nsobola. Eyo topic ndala, tuli ku topic ndala, okitegedde? Okitegedde? Eyo Olabye topic ekitambuza ndala. ensi? Ono mulaba. No, Olabye ekitambuza nedda, ensi? Tuli ku topic ndala, kyendeese okitegedde? Nkitegedde. Bw'abanga omusajja akutuusa ku ntikko, Nono Ogenda mugamba omukazi ki? Nono omukazi bw'aba teyasika naye nga national water kyekyo abuguma, Lwakuba, eh? ebisigadde byonna abikola bitambula ng'ogenderawo. Buli kintu kyetolera ku feelings, noba wasika nga tolina Nze feelings, okitegeera? Okala. Era Okitegedde? feelings zirina kuba nga weeziri, naye ziva wali. Ziva wali wa? Bannange. Omwana akwatako obukwasi n'omugamba Bw'oba tugende, naye nga gwe ate omuzungu atanabanga wanjawulo, tabulina, yali teyabusika, naye tabulina, abulina naye yateyabusika. Kati Kati ate nze gwe yabusika mba Anti nabujjawa. Anti mwe mugezaako kuwakanya Mukama. Mugezaako kuwakanya Mukama. Ndigamba ggwe novaawo ng'okitegedde. Omuntu osika mayiro 2 namba. Mwerimba eyo naye nga Eyo akusika oyo akusika Mwera mayiro taapu 2. omba okusika kuleta Olina ate yo taapu okuva nolwali tebabalimba, obwo tebulina buleetera Awo nange mazzi. ndi ku side yo. Tebulina we buseerereza, tebulina we buleetera feeling. Omuntu ng'akwagala, feeling ziba nakyo, naye nga era omuntu tomwagala. Michelle wayononekera ddala, oba obeera wayo gye bakwononera. N'abaasika bennyini Bakwononera. Balina amazzi. Ngezaako. Ah, ah, nanti oba olina kiribanga Ako kaba kalango maama, tujja kukasasulira, ajja kukasasulira akalango ko kakusasulira. Ngezaako. Nanti go no kyekyo tuzeeyo ku kyono kyagambye nti n'ataasika gye waliwo abalina amazzi. Nga bagayina feeling zijja. Ate mumala osika netubalekawo netugenda e Rwanda. Mugende tunaba Netwesiga. Nosaba nogamba kyokka obukazi gwonna tegulina mpisa, gumubuuza guyimiridde gwe gutaasika tegwagenda naye nga agwagala gufiirako. Gwe manya kimu nti sooka onoonye ofune omusajja omanye. Ate abakazi abasika mwematira nnyo, anti obeera nga nze nne nasika nina mita 2 namala, kati n'ojja n'oleetawo obukyafu bwo lwakuba wasika. Kirina kino kyebagamba. N'oleeta obukyafu bwo gwatamanyi Mu- mu- kufumba, mu- ku kizigo. gwawunyawunya, Mbadde ngenda gwakola biki. Muwonye temuli Nogamba ku kizigo, bannange. mbadde ngenda bawa example. Olaba muyinza okugamba Ye nti kambuze abasajja ng'omulalu eyeyerusa bwasika nabwo bweruka. Lwaki Njagadde kubuuza. Lwaki tobuuza? Obuuziza ono, eh? Obuuziza Nze nze. Gwe mukazi. sibalabangako. Ate nze Nze nali nzijjako nali mataala. nebeka yeyerusa nga alina buli obuntu. Lwakuba tabuuzika naye naye maama Ah, olemwa. Video bagulinkinga tobamanyi. Naye nga bweruka. Eh, ah, ate bweruka. Ojja obuuza omukazi, ojja obuuza omukazi eyeerusa nti wano waba weeru oba waddugavu. Owaayo, Ajja kubuuza. waliwo emboozi etatandikika omuntu oyo oba oyagala ŋŋumi. Nende bakubuulira wano weeru si weeru. Bagamba baba bannyowoga, kati eyo engeri gye mwatugayo bwo bubugumya bwe buleeta ebbugumu ku mubiri gwonna. Ye gwe ani yagamba nti babugumya? Obuuza musajja Nze ki? nange mbadde Wuuyo yatugambye. Sinakugambako bugumu. Ebbugumu Eh, maama, sinabikugambako. tulaba TV, tulina TV tuziraba, basenga omukazi oba tewasika oba oba obunyogoga simanya toba na Nze nno bbugumu lumu tomiima lumu tokola program yali biki. egenda mu maaso. Gamba Program yetu yali omuntu egenda mu obayinza n'okukyayo omusajja, otudde n'omusajja wo Omukyala oli awo we. tewasika, omusajja agenda olaba boogera ebyokusika ebbugumu liragaba Ah, tumanyi oba okugamba- oba tumanyi banjawulo okugamba mu wa bulimba. agenda tuuka eyo nga teri. Olaba nga owulira musumba nga abulira noga nabbi wa bulimba. Eh. Naawe obeera kwatasika ng'oli buli kyagamba ono aba takirina ng'okirina n'ogamba oyo. Ndaba, laba, laba. Wabuzaabuza ensi. Naye nga baliwo tupolookera mugambo. Tupolooka. Ah, si kupolooka naye nkubulire. Naye nga Ffe nga ffe ebintu ebimu twabisangawo nga abaana. Waliwo bye twasangawo naye nga tulina okwetegerera. Eh, wetegerere. Wetegeera yes, naye waliwo otuuka nga tonnatandika Nze sandibadde nakoona buzibu, naye obuzibu kutandikisa abaana batanneetuuka. Nze njagala tutandikire ku myaka 20 ng'omaze okulyako n'olaba Ate nze naawe ne weegerezaako wenjawukanira n'ogamba naawe. kyekyo. Nze mba njagala olinde paka w'ofumbirwa. Wanfuna omusajja. Omusajja yagenda okuwulira ky'ayagala ne Lwaki ate omusajja antegeera? Nandi Mba kyeŋŋamba. njagala nze kennyini neetegeerere. Ah, owulira no kye bamukola, bamugamba nti abasajja baatutegeerera nga baagala ffe tugende ne kye baatutegeerera. Njagala ggwe okole decision ng'obeesinga ku mwami wo. Waba tayagala Kati olwo byakusika. bwankyawa. Ate ate bwe Wakukyawa. bwe namubuuza manyi no mulimba. Wakukyawa oba ogudde mu katego. Anti mba Eh, nkuli. waliwo business zikola loss, n'ogaana n'ensajja. N'omanya kati eyo yakusala. Eh, n'osuubula ebintu bw'otaneediba, obeera neegwa Ah, mu- eh, Nze kati awo nze we njagala Kati neetegerere. anakugamba amazima. Anakugamba amazima. Ani? Omusajja. Ah, ah, nati nga oli normal. Tusooke ne kino. Batono Nga abasajja wazaalibwa. aboogera amazima. Batono. Nakugamba mbu ki? Abasajja Nakugamba boogera. nti Nagambye mu nagenda bikolwa. mukwano mu. Ono Genda oyongereko. nagambye kino. Era bwakugamba genda oyongereko nga naawe omwagala ng'oyongerayo, bw'oba owulira nawe kikuwa emirembe. Naye kati nze kunze atayagala kulumya mubiri gwange, nze njagala kulumwa nga ngenda kuzaala nkola bintu by'amakulu byokka. Oleeta mwana n'akuyita Eh, naye kati omuntu ogenda kusanyusa mwana wa mukazi ojjako era enkyakusuulewo obadde osula teweebase osula tokoze eki. Ye kati oba wamufumbirwa n'akugamba kati mwebyo ebiseera by'okusika oba togenda muwa, olwo ng'ate afunayo emabbali gw'alya. Awo ng'afuna Segeera agumye n'omuwa by'olina, ekyolina kyekimala omuwa n'alya by'alidde. Misha baakwonoona, baakwonoona. Kyengenda obbanyonnyolamuko, kirwaza Togambye muko nga byanyonoona. Baakwonoona. Kyembanyonyola kibalwazamuko naye nga kyekyo. Kizibu ogenda kuba malaaya nga bimu ku bimu ku byatunda akugambirako nti eyange nasika. Hello. Eh, era ye gw'ojja buzingo Era ogira. aga customer olaba byalaga customer Kale. tannakulagako biri. Anti. Ekitegeeza kiri Naye si takaaba. kyekikulu. Ekikulu kye kimu. Ekikulu kusanyuka, oba teyasika oba yasika kiba kiwedde. Kiri kyekikulu. Teri malaya agenda kubuulira nti, Okkiriza "Malaya, maama?" kyambe wange oyo Maama yasika." nzikiriza kakati olwo. Abasika muzireke ziggwerere. Kale oba okkiriza. Teri Bwe buzibu. nzikiriza. Eh. Gireke ggwerere bw'olifuna omusajja ng'azaagala oddemu Okomekereza onaano. ogamba otya? Nze kye Tolizaala Nkomekereza ngamba. tolizaala mwana muwala. Nkomekereza ngamba. anja muzaala. Ii. Bw'oba onaamuzaala ogenda mugamba ki mu nsi? Sirina kye nja kumugamba, nja muleke ye Ensi yeetegerere. ensi emutegeerere. Si nsi kumutegeerera. Buli omu wookula. Omanyi nti bw'okula waliwo maama byakutuza n'akugamba, "Mwana wange, Omanyi nti kino." teri maama wo yagamba mbu olina okwekubako ka lipstick oba ka eyeshadow okulungiwa oba Akugamba okwekire. ki? "Mwana wange, weefeeko." Aha. Kuli si Kati kwefaako. kati wano Weeyonoone. Nedda, mukwano. Era bakuba Weefaako. Jjukira batugamba obwo obuntu buleeta feeling. Omwana wa myaka 12 omusisa obuntu obuleeta feeling. Omwana afuna olubuto ku myaka 13, ate nga mugamba embuto bazifuna bakyali baana bato. Feeling. Mwe mumuleeta feeling nga tannagira, olubukwatakwatako na feeling ne zirinnya Then ng'ayoya musajja. Osembyayo, tuclosinga eshow. Buli omu bamuleke Oba yeetegerere. wasika, oba tewasika, omusajja Birina asobola okwebaka enjawulo. ku gwe ataasika, nga webaka ne kwataasika. Ne Naye afuna enjawulo. No, kyeŋŋamba, ffe Enjawulo eba mu mikono gy'oyo alya. Ffe tetugenda Bannange, kustickinga. bannange. Wuliza point yange. Ffe tetugenda kulemera kwa yasika, ffe twagala mukazi. Ekitegedde. Osobola otwala nakijangaja. Kasita oba Buli ekijja, kasita abeera nga mukazi. Kasita oba ne we bateeka. Nedda, mukwano. Kasita-